abo bonna abasinga abafunye mu loko bagifunyemu lwakweranga. Era mmwe abalunda enkoko zino nga mwagala ozifunamu ssente, mulekerawo okukuba bukubi broken plain n'ekyakyo ne muziwa. Ate era ne zino empanga bwadde tulina oziriisa bulungi era ne tuziriisa emmere ng'abaliisa ziri enzungu eza broiler, naye tezigenda tuteekako mubiri nga gwa broiler. Musiibye mutya abafarmers, kansuubire musiibye bulungi. Vet Oliver nga bulijjo, Ash no farmer no life, ku 0701 047851. Kakati bamikwano, olwaleero tugenda kwogera ku nkoko eŋŋanda. Bafarmers bangi muyingira enkoko eŋŋanda nga muyingidde ne zino ensonga wammanga. Enkoko eŋŋanda terwalanga nzungu, enkoko eŋŋanda teryanga nzungu, enkoko eŋŋanda yennungi okulunda okufuna amagoba, enkoko eŋŋanda tebonyaabonya. Ekyamazima olwaleero bwe tuba twogera ku nkoko eŋŋanda, tuba twogera ku nkoko, abantu tulina okweteekamu ekintu kino wammanga nti n'ekintu ekiri loko bw'oba onaakifunamu olina okukirabirira bulungi. Naye ffe tusoosowaza nnyo eby'abazungu oba tusoosowaza nnyo ebizungu bino ebyaffe ebinnansi ne tubireka amabega olw'okubanga byo bigumu. Olw'okubanga byo bigumu tekitegeeza nti tezirwala. Enkoko eŋŋanda erwala nga bw'olaba enzungu bwe zikola ki, bwe zirwala. Bwe mba njagala obbawo ekyokulabirako, muddeyo mu byalo, muddeyo mu byalo mutunuulire edda we twakulira ng'enkoko buli kyalo kumpi buli famire erina enkoko ezisukka mu 3, naye essaawa za kaakati enkoko ezo tebakyakola ki, tebakyazirina. Lwaki? Nti enkoko zirwala. Zirwala zitya? Bwe bagula enzungu ne baleeta ewaka bagenze kusala kulya ku nnyama, ne bakwata ebyenda oba byoya ne bakunyula ne bayiwa eri, enkoko ezo gye zijja obulwadde ne zirwala. Olw'okuba nti kale zo ziba n'emibiri migumu ate obugumu bwazo buva okubeera nti zirya buli kimu. Leero ne zigenda ne zinoonya akawuka, ne zibojja ku bikola by'omululuuza, ne zibojja ku ration comfrey, ne zibojja ku sere, ne zibojja ku midde egy'enjawulo. Mujjukire emidde egyo ddagala. Kati bwe gibanga emidde egyo ddagala, kati yo buli kaseera buli lunaku eba efuna ku ddagala mu ngeri y'okulya. Oba mukitegeera? Y'ensonga lwaki tulina mentality oba abantu abasinga balina mentality nti enkoko eŋŋanda tekola ki, terwala. Naye the moment kasita ogamba nti enkoko eŋŋanda ogenda gifuula bizinesi n'obeera ng'ogitadde mu kye tuyita intensive system, nti ogirundira munda, olina girabirira nga bw'olabirira enzungu, kubanga eno teyina chance kufuluma genda bweru kulya ku midde egy'enjawulo, kulya ku buuka, kulya ku buyanzi, kulya ku nsiriŋŋanyi, kulya ku buki, ku buswa obubuukabuuka obwo. So the moment kasita osalawo nti no ŋŋenda girundira munda oba ŋŋenda gifuula bizinesi, kati nga faamu eno emugiraba n'ogamba ogenda ziteeka munda, ogenda zirabirira nga bw'olabirira enkoko enzungu. Mulimu bano abaddira ne bagamba nti addira bamaama ne beeyalulira abaana baabwe. Asobola okubeera n'enkoko z'eŋŋanda nga 4-5 zonna ne zibiika, n'asooka aziremesa okumaamira mpaka yasembayo okutandika okubiika bwetandika okukola ki, okumaamira. Kati bwetandika okumaamira n'akwata zonna n'aziwa amagi omulundi gutya gumu, ge magi 10, buli maama n'amuwa abaana amagi 10. Mukama bw'amwayamba buli nkoko neeyalula abaana be 10. Bwe bukoko 50 5. Kati mulimu abo abakikola bwe batyo n'amala n'abujjako obwana obwo nga bamaama bano tebalabye na kuki,
nga bamaama bano tebalabye na ku baana n'addamu n'ateekawo amagi amalala. Bw'ateekawo amagi amalala bamaama ne baddamu ne bagakola ki ne bagamaamira bali n'aba broodinga. Kati mu kuba broodinga aba akola ebyo maama bye yandikoze. Maama akola ki? Maama ayigira abaana be ebyokulya, maama awa abaana be ebbugumu, maama awa abaana be obukuumi. Muziraba nga buno oba ebinyonyi ebiri enkoko kizze era ogiwulira neekola esawundi ey'amaanyi. Buno obwana ne budduka ne bwekweka, naye maama n'adduka n'agoba ekinyonyi ekyo bwe kigenda n'abayita n'abawambaatirako. Oba mukitegeera ekintu ekyo? Kati eyo ennunda nayo weeri. Ne wabaawo ne bano abagamba nti ffe tugula obukoko okuva mu hatcheries, kuba mulimu abantu abalunda enkoko eŋŋanda nga bakoze amannya gaabwe, nga abantu bagendayo okugula obukoko. Abo nabo weebali. Kati bw'oba ogenza okugula obukoko olina okutegeka buluuda. Kati bw'osalawo nti enkoko ogenda zirundira munda, si za free range z'okugenda kwenoonyeza mmere na byakulya, nti ogenda zirundira munda, olina okuzirabirira nga bwe tulabirira enkoko enzungu. Era olunaku we lutuuka nti wabukinze enkoko zo oba bazaaludde, olina okuzitegekera buluuda. Luumu n'ogidisinfectinga bulungi nnyo, n'ogifuuyira, n'ofuna obukuta n'obuwewamu enfuufu, n'obuteekamu, n'ofuna brooding paper n'obubikkako, n'oprovidinga heat source, nti oba omuliro ogenda kukozesa ekinaleeta ebbugumu, oba ogenda kukozesa amataala g'amasannyalaze, oba ogenda kukozesa mataala g'amasannyalaze, oba ogenda kukozesa byoto ng'okozesa manda, oba ogenda kukozesa briquettes, byonna n'omala obikola ki? Obya identifyinga. Bw'omaliriza obya identifyinga n'otegeka bulungi nnyo. Olina ozitegekera glucose gwe zinaanywa, olina ozitegekera mmere gye zinaalya. Si lwakubanga nti ŋŋanda ogende otandike ozikubire kasooli kyacu oleete olunde, nedda. Jjukira wasazawo kuzirunda nga bw'olabirira enzungu n'oziggyako maama waazo. Kuba maama waazo ne woba omuwadde emmere mulaba nga zino enkoko ezaffe eŋŋanda zigibojjabojja bwe bati neekola obutini. Abaana baayo beenaakola ki? Neekola nga butini. Abaana baayo basobole okuba okukola ki? Basobole okuba nga banaakola ki? Basobole okugirya. So kati olumaliriza enkoko zo ng'ozireeta. Bw'ozireeta, buli lw'ozireeta olina okusaba azikuwadde vaccination program. Bw'ozituusa ogenda okuzituusa ng'olwedde amazzi mwegali, olina okugateekamu eddakiika nga 3 emabega gasobole okufuna room temperature. Ate bw'oba ogapuresinga togasembereza nnyo byoto galeme kwokya, kuba we gookya engeri nti gabaamu vitamini oba glucose, amazzi ago gawunya bubi, ate n'enkoko bwe ganywako nga gookya gasobola okuleetera obukoko buno okukola ki? Okufa. So tugateekamu go gabeere ku room temperature, nti temperature enkoko ebbugumu enkoko le ziba zirina okubeerako, n'amazzi agasooka bwe gatyo gaba galina okukola ki? Okubeerako. Ekigabeeza okwo akakoko kano kagenda okuganywako nga tekakola ki? Nga tekeesiwala kulekeraawo kuganywa. Kati bw'omaliriza, bw'oba oteekamu obukoko olina okubujja mu bokisi nga bw'obubala ate nga w'obukebera. Olina okukebera ennema ziri mmeka, ezitakaze makundi ziri mmeka, eziri active obulungi bakuwadde mmeka, then ye ezifudde zibadde mmeka, ezitonna records n'ozikola ki? N'ozisigaza. Kati then ekirala nze mbadvisinga nnyo ba mikwano nti bw'oba oleese enkoko zo munoonye abasawo ku ggombolola bakubuulire, oleete vaccination program gye bakuweeredde ku nkoko, nabo bakubuulire bagambe nti okusinziira ku kitundu kyaffe kye tulimu enkoko zino twandizigemye bwe tuti ne bwe bati. Kuba omusawo oyo aba akompeyalinga ekitundu n'akompeyalinga ne breeder oba supplier wo vaccination program gy'amuwadde, then ne mukaminga up with the
based vaccination program okusinziira ku kitundu kyokola ki kyolimu kubanga obulwadde obumu obusanga mu kitundu ekimu ng'ate ekitundu ekirala tekibuyina mulimu areas nga bo basobola n'okulunda enkoko zaabwe ne bazimalako nga Newcastle bamugemyemu omulundi gumu naye n'osanga ekitundu ekirala nga Newcastle olina mugema ku nnaku 3 nga bw'ogamba omutuusa ku wiiki enkoko ziba zigenda kuba Newcastle 2018 ekyo kyakituukako emukono ng'emukono enkoko zaayo bw'otazigema ku nnaku 3 zigenda okutuuka ku nnaku olwokutaano nga Newcastle azikubye nga ziri mu buluda so kati w'omalirizaawo muyina okutegeka emmere yeezino enkoko nazo zirya pre-starter zirya starter onga gwe muliisa ziri enkoko enzungu ne zino gwe zirya then amazzi ne gabeeramu ki glucose oba glucosate then oyo starter oba pre-starter tugenda muweera weeks mmeka bw'oba okozeseza pre-starter tumuweera wiiki emu bwe tumaliza pre-starter ne tugenda ku starter kati starter oyo tumuweera mpaka ku weeks mmeka 3 bwe tuva ku starter ne tugenda ku grower wano farm osobola okwetabulira oba oba okugula emmere ki already eri made grower wa pellet naye kyenaakalabye mu field enkoko zino ku weeks 3 wadde ba manufacturers batugamba nti no ziba zirya grower naye ziba tezinnatuuka kulya size ya grower oyo obunene bwazo farms nyingi z'envistinze ng'otuukayo ng'emmere tezigirya ng'ate bw'oteekamu eya size entono zigikola ki zigirya so kati awo muba muyina okukyusa emmere nga mugikyusa gradually musooka ne muteekamukko no starter gwe ziri mu kuvaako ne grower okumala ng'ennaku 3-4 ne zijja nga zikola ki nga zimanyira that big particles oba busayizi obunenemukko obwaki obw'emmere mu process eyo yonna eya bluda era omuliro tujja tugusalako nga bwe tusala ku nkoko y'amagi enkoko eno eŋŋanda ennunda yaayo tugenda kugirunda okufaanaganako ng'ey'amagi kuba ze zirwawo okukula broiler yo bluda yaayo nti okuproviding omuliro ya weeks mmeka 2 wabula ate eno eŋŋanda mugiproviding omuliro mpaka ku weeks 4 era bwe ziweza weeks 5 tekitegeeza kuzibikulira gundi yonna space nedda ojja obikulako amatundubaali mpola kubanga mujjukire gombolo akuba okuva ku wiiki esooka mpaka ku weeks 7 oba mukitegeera eno question ngifunye nnyo oba challenge ngifunye nnyo nga faama akugamba enkoko zange ziri mu wiiki 5 naye zifa ogenda omubuuza obubonero n'omugamba oyo gombolo n'akugamba nagema buli kimu nkikoze naye ebiseera ebisinga tuzannyira nnyo wano mu muliro then ne mukubanga enkoko zino tuli mu kuziggyako ki omuliro bafamazi bangi olw'okuba mugamba mbu enkoko eŋŋanda tezirwala mmwe mbwe mugamba mbu naye nze mmanyi zirwala ne muzikekeleza omuliro n'omuguteekamu wiiki 1-2 ey'okusatu nga muzikoze okusinziira ku mbeera y'obudde naye musobola n'okugutuusa ku wiiki 6 era okusinziira ku mbeera yaki y'obudde ne mu kitundu kye mulimu omuntu eyazimba nga faamu yo eri sayidi za mu ntobazi obunyogovu obubeeraawo ate si bwe bunyogovu obubeera mu faamu nga teziri mu ntobazi oba mukiraba kati bwe tumaliriza ku wiiki esooka tugema Newcastle plus IB ku wiiki ey'okubiri ne tugoma gombolo asooka ku wiiki ey'okusatu ne tugoma gombolo luutu ey'okubiri ku wiiki ey'okuna ne tugema Newcastle zino enkoko tulina ozigema fall typhoid tuzigama ne fallpox emmere tugikyusa okusinziira ku bukulu mu weeks ne ku buzito bwe zitaddeko
then ne ku nsonga lwaki ozirunda. Kati bw'oba olunda nkoko zo nga zo za kulunda nti ozifulumiza ku myezi 3-4 awo tuba tujja sigala ku mmere yaki ya broiler egezze etekisaako omubiri. Naye bw'oba oyagala enkoko enkazi ez'okubiika amagi n'endala mpanga, kuba jjukira empanga zino tutera zirunda separate okuva ku myezi 2 enti ziba size ezigenda okulinnyira ziriwa zino ziba tezigenda linnyira baganda baazo, nazo ziyina obuko ng'abantu. Nti eno enkoko empanga bw'enaakula wamu ne zino enkazi netandika ogirinnyira esooka aba muganda we. Ekyokubiri era amazzi yo wetuuka okulinnyira amazzi gaayo gaba mato kuki ku zino enkoko nga bw'olaba mu bantu nti omusajja at least yandibadde mukuluko ku mukyala emyaka ng'emeka ng'ebiri. Ne mu nkoko eno bwe kityo bwe kikola ki bwe kityo bwe kiri ddala ku mmwe ababa bagenda okwaluza, kuba osobola okulunda enkoko z'eŋŋanda nga gw'ogamba ogenda kujjangamu magi ogatunde. Omulala n'agamba nti nze ŋŋenda kwaluza, kuba enkoko ne weeba terina mpanga ebiika, wabula enjawulo eriwo nti bw'ebiika nga terina mpanga ajja eryo terisobola kwalula oba terisobola vaamu kaana, wabula ate bw'ebiika nga erina empanga akaana kaba kasobola okukola ki kaba kasobola okuvaamu. Kati we tumaliriza okugema ziwezezza emyezi 2 ne tugamba nti tuzaawudde ez'amagi tugenda kuziriisanga eza leeya, then zino empanga ze tujjamu nti nno tukatugire zikule ziweze emyezi 4 tujja zitunda ezo tuziriisanga eza broiler kuba twagala ziteekeko omubiri zizitowe. Bino mbibagamba bamikwano mwe abagamba nti enkoko eŋŋanda terya nnyo, enkoko nayo erya ate era naye eyina okupimibwa emmere. Ne zino enzungu zipimibwa emmere, enkoko yonna okuleka eya broiler, naye zino ez'amagi broiler ono loko bw'aweza emyezi 2 ze weeks 8 tutandika okuzipimira ki tutandika okuzipimira emmere, so si kuteekamu buki buteesi. Era mmwe abalunda enkoko zino nga mwagala ozifunamu ssente mulekerawo okukuba bukubi broken plain n'ekyakyo ne muziwa. Kati nze nga nze nkozesa Hendrix, era Hendrix akola ku nkoko ez'amagi, akola ku broiler, akola ne ku zino eŋŋanda. Mmwe abalunda enkoko eŋŋanda mulina tendensi nti bannange enkoko eŋŋanda erina okufulumya ejje erya yellow ne mugenda ne muyigga omuddo. Kituufu okusupplementingako si kibi, naye ebiseera ebisinga ate mmwe abaleeta obulwadde mu nkoko zammwe. Most farmers oba most farms zentuuseeko ku mafaamu ezisinga eza local farms zifuna nnyo obulwadde bwaki bwa E. coli, ne zifuna nnyo coccidiosis n'ebiwuka nga bingi, ne salmonella nga mungi nga kiva ku muddo. Mwe mugenda ne munoonya yonna ku ttale gye musanze ne mutema omuddo ne muleeta muteeka buteesi mu kiyumba, temusoose gudisinfectingako, naye nga mwerabidde eri gye mutema omuddo neiba ayina enkoko enzungu gye yasudde enkoko ze ezaafudde, oba we yasudde enkoko ezaafudde embwa n'egenda n'egisikayo n'egiriiraawo mu kisiko. Olumala okutema nga gw'oleeta okola ki owa enkoko. Abamu mugamba nti muziwa omuddo zisobole okubiika amagi aga yellow. Bamikwano mukozese Hendrix mujja kulaba nga mufuna amagi agaki aga yellow. Era wano wenjagala okubabuuliza bw'ogikola bweti business tetuganya oyina enkoko 5 osobola obifunira omuddo n'oyingira mu nkoko 15,000 oba 6 aka loko, omuddo ogenda kugujjanga wa? Omuddo ogenda kugujjanga wa? So bw'oba oyingidde mu business bweti ng'oyina enkoko nnyingi ng'ogiyingidde mu commercial way, ebintu ebimu tugenda kubikola ki kubyewala, unless ng'omuddo ogwo mulime nga mulaba nti nno oli alima ration comfrey, oli n'alima labulabu, oli n'alima obubombo, abalala balima ki, oli n'alima enjaga, kuba n'enjaga bagirima era n'ogiteekamu enkoko ne ziba nga ziryako ku bikoola. Oshegeera naye so sigamba bino n'ogenda
ng'ogenda ku kitundu ku kyalo konna konna ojja onoonya muddo because oyagala enkoko zibiika amagi amaki agakyenvu. Ekirala bwe tuba tudiwaaminga enkoko zino tuzidiwaaminga nga abadiwaaminga enzungu anti zinnuma ekitegeera tuzidiwaaminga nga abadiwaaminga enzungu. Bw'okozesa lino eddagala tugeze okozeseza Riverside oba Livamizo group oluddako olina kukozesa Paparazine group. Buli lwotakyusa ddagala eryo n'okozesa ekika kimu ebiwuka bimu oba tobikutteeko oba olaba bamu mufuna keesi enkoko zange nzidiwaaminga naye ate enkoko zange nzidiwaaminga naye ate ebiwuka bikoze eki biremeddemu. Oba mutegeera ekintu ekyo bamikwano. Ekirala kye muyina okumanya ku nkoko eŋŋanda. Enkoko eŋŋanda bw'oba osazeewo kubiikira tegenda kubiika nga ki nga nzungu. Remember eno ŋŋanda tegenda kuprovidingira oba kuleeta products ng'enzungu bwe zizireeta. Nti enzungu bwe bazikola nti z'amagi okitegeera kubiika mpaka mu 98%. Eno bw'enaaba egenze eyinza okukomera mu 80 oba 85%. Ate etuukamu ekiseera neewummula sayiko yaayo neewummula nga bw'olaba nti zibiika ne ziwummula ne zimaamira. Kati nayo etuuka ekiseera neewummula. Era abalunda enkoko eŋŋanda ekyo kitera okutuukawo wiiki nga 2-3 ng'amagi geesaze. Kiva ku kiri nti yo already enkoko ŋŋanda ekimanyi bw'ebiika oba ebiisa amagi gaayo 15 oba 13 erina okuwummulamu emaamire. So kati ekyo saagala mukibuuse maaso. Era abakibuuza nange musawo enkoko zange zaabivuddeko ez'okubiika biki muba mulina ozigumiikirizaayo kuba kyekyo ekikula kyazo. Ate era ne zino empanga bwadde tulina oziriisa bulungi era ne tuziriisa emmere ng'abaliisa ziri enzungu eza broiler naye tezigenda tuteekako mubiri nga gwa broiler. Ekyo tulina okukiteeka mu bwongo nti zo already nansi tezirina characteristics oba traits zibi ezaziri ze baakola nga zo za kuproducinga nnyama yokka. Kati olw'okuba zino eŋŋanda ziri ku bibiri ziri ku duo zibiika ne zikola ennyama era ziteekako kitini teziteekako kinene nga ziri nga ziri enzungu. Sigenda kugamba nti loko tefuna. Loko efuna naye efuna etya yakwogerera nnyo. Abo bonna abasinga abafunye mu loko bagifunyemu lwakweranga. Naye bw'oteeranga kiba kizibu okukola ki okufuna mu nkoko za loko. Maketi oyina okuginoonya. Maketi oba oyina okuginoonya. Teri nga zino enkoko z'ogenda okugamba nti bannange nasanze oba wasanze abantu nga banoonya amagi gano gano amagi ga bulijjo. Oba tutegeeraganye sizibagaana kuzirunda. But buli lw'oyingira loko olina okukimanya nti yakwogerera. Olina kubeera nnyo mu kamera. Olina okuteekamu nnyo abantu bakumanye. Ekirala bano abagamba nti bw'oba oyagala okuyiga bwe balunda enkoko sookera mu loko ofune experience. Bw'ofuna experience
awo osobola okulunda enkoko enzungu. Kino ngenda kibagamba bwe nti nkibagamba ng'omulunzi, kibagamba ng'omusawo. Buli banki ya nkoko gy'ofuna eba ya njawulo ku ndala. Buli banki ya nkoko gy'ofuna eba ya njawulo ku ndala. Kakibeere nti bamaama be bamu ne bataata be bamu, naye osobola obbafuna ku luno nga bamaama bababiika baki balwadde. So wano bw'oba oyingidde loko jesi oba bw'oba ozirunzeeko loko oba oli mu kuwawula bwongo nti enkoko yeetaaga kini geno, yeetaaga obudde, yeetaaga obuyonjo, yeetaaga biosecurity, yeetaaga keya, yeetaaga ki, yeetaaga kino, naye nga tekitegeeza nti bw'olunda loko oba ofunye nnyo experience egenda okusobozesa okulunda broiler oba leeya. Experience ya leeya ogenda gifuna olunze leeya, experience ya broiler ogenda gifuna olunze broiler. Nze nina omukyalo omu yankubirako n'angamba musawo badde nnunda broiler naye kati nnunda ku leeya. Kanze kale tutandise okulaba. Akyava akwata leeya n'aziggyako omuliro ku weeks mmeka 2 nga bw'alunda ki broiler. Kati ankubira ngamba musawo obukoko busibya amakooti buki mubuuza bwa weeks mmeka, nti bwa weeks 3. Kwanza omuliro muti niko yeshanze n'omuliro nagujja mudda ku weeks 2. Mubuuza agujja mudda ku weeks 2 lwaki? Tinedda nazirunze kuba ne broiler bwe nti bwe nakolanga. Namugamba bugambi broiler zo wali ozipima nti ye namugamba njagala ompimira enkoko ya weeks 3 olabe oba obuzito bwayo bwenkana ne broiler ya weeks 2. Musawo zino nti nemugaa kakati bw'oba owulira oyagala okulunda enkoko z'amagi ogenda kukkiriza tukuwabule, naye bw'oba omanyi ogenda kuzirunda nga bw'olunda broiler tekijja kukola. Ne tutuuka ne tukkiriziganya enkoko ne zitambula, era wemmanyira nti bitambula bulungi takubira essimu. Omanyimu abalunzi kasita faamu eba etambula bulungi, enkoko zibiika amagi, akatalo okalina, temutukubirako. Naye tugenda okulaba essimu zammwe omanyirawo ono yalwadde, amagi gamutuddemu, oba enkoko zimutuddemu tewali azikola ki gula. Kati so saagala mbalimbe, enkoko eŋŋanda yeetaaga social media. N'osetinga akataleko n'omanyika yengeri gy'ogenda okufunamu maketi. Bantu bange bangi mbalabyeko ng'agamba enkoko eŋŋanda nazirunda n'embulu azigula, n'embulu agula amagi kugumu ekitundu oba 200. Naye jjukira enkoko eno ekitono ennyo bw'eba ekuze eba erya grams 10. Jjukira erina weeks 3 zegenda okumala nga tebiika. Okuleka enkoko empanga ezo ng'ofunye nti bano ba mikolo bazitwala nga nkoko ya muko, bazitwala nga bo oli gy'ayagalira ddala, osobola gitunda ku bbeeyi. Naye bw'oba gwe anoonya akatale empanga ennene bweti bagenda gigamba njikuwaamu 3 n'emmeka 3.5. So kati ebizibu ebyo byonna tubisanga other sides, naye nga njagala obbategeeza nti enkoko eŋŋanda bw'oba onaagirunda, bw'oba onaagifunamu, oyina kubeera muntu wa social media, oyina kubeera muntu wa kitimba. Ate era n'ekirala njagala kibategeeza nti n'ababbi nabo eno baagalayo nnyo mu nkoko eŋŋanda nga bw'olaba bwe baagala ennyo ez'amagi, kuba ez'amagi zo bagamba bwe bazibba tezifa nnyo nga bino bibroyira.
kati enkoko ez'amagi ne zino enkoko eŋŋanda be bakulemberamu ebyo ebintu okuba nga byagalibwa nnyo ababbi. Then ekirala muyina okwewala okugenda nti onoonya mpanga za kulinnyira nkoko zo n'ogenda ku kyalo oli maama gundi alinayo enkoko emu n'ogigula n'oleeta n'oteekamu, maama gundi oli alinayo enkoko emu n'ogigula n'oleeta n'oteekamu, ogenda kutta ekisibo kyo kimalewo. Mujjukire obulwadde bw'enkoko bumala ennaku 14 ku lunaku 21 mu mubiri nga tebunnalaga bubonero. Kati gonna agende wa maama Oliver nga maama Oliver alina empanga ye agitunda n'ogigula ogireeta ogiteeke mu nkoko zo, egenda kumalawo weeks 2 eshedinga obulwadde ku zino enkoko endala eziri mu kiyumba. Jjukira zino ozirunze nga nzungu, zigende zirwale zikufiiririre olw'eri enkoko gye wakoze eki gye waleese. So bw'ogamba nti ogenda zirabirira munda, byonna byonna oyina kugoberera mateeka ga nkoko, kuba amateeka g'enkoko agazifuga gali gatya, gali gamu. Unless nga gw'ogamba nti faamu yo oyagala gikola semi-intensive oba semi-free range, nti oyinawo wasiba akatimba n'osimba omuddo gwo, nti ssaawa nga 10 ez'olweggulo ozitaakoko ne zigenda awo mu luggya ne zibojjabojja ne zimala ne ziyingira, naye ng'omakinga sure nti teri mbwa ziyitamu zino bantu nti kulinnyiriramu, naye era stiru ebinyonyi ebiyita mu bbanga biba bitambula bipama era biba bijja kupamamu enkoko ezo zirye zikole ki, zirwale. Byebyo bannange, mwebale kulunda, atanaba kusubscribinga video nawe basanze musharinge, musubscribinge, mlikinge, tulunde. Okulunda kunabalemera bwerere nga Vet Oliver YouTube channel weeri. Bye bye.